Eddwaliro lya Kabule Health Center 3 lyerimu kwago agasangibwa mu munisipaali y'emitiyana. Lino liweereza abantu okuva ku byalo 9 mu munisipaali eno n'ebweru waayo. Kyokka abamu ku batuuze abafunira wano obuweereza ku ddwaliro lino bagamba nti basanga okusoomoozebwa okw'enjawulo olw'ebbula ly'eddagala n'ebikozesebwa ebirala mu ddwaliro lino. Bwetusanga ku ddwaliro ekabule gyabutabaayo ddagala. Ogenda n'otwala omwana obawonze kennyini ne bakugamba yo nywa omusijja oba olina malaria oba tayifuudi naye nga bakugamba tewali ddagala. Kati eddwaliro baalitukolera gyafuuka nga nnyumba, kyafuuka nga ekimuli. Kyokka nga Museveni atulwaniridde otuwa amalwaliro. N'otuukawo n'omulwadde naye ng'omusawo takola ki? Ahe bakugamba ate azaalisa ahe takola ki? Oluusi taliiwo. Bwe kituuka ku bamaama abalindirira okuzaala ate gujabagira ekibadde kivuddeko n'abantu bangi okuzaalira mu bamulerwa. Nze nange kennyini muka mwana wange yakwatibwa ku Christmas okuzaala naye nga nsuuse ne tugenda oli olwategeera nti nsuuse yatugoba kiro n'agamba mu mutwale emityana naye teebereza ennaku nkulu. Era tuba tukomawo wano tugubegube era twakukkakana twazaalira mu kkubo. Tutuuseeko ku ddwaliro lino okwongera okwetegereza embeera era tusanze waadi y'abamaama nfunda nnyo nga n'emifaliso ku bitanda gyakaddiwa dda. Nfunda nnyo ng'ate tulina akadelivery bed kamu nga oluusi tuyinza okutufuna bamaama babiri bonna balumwa bonna naye nga tetulina wakubateeka. Kyokka ab'ekitongole ki Partners for Community Transformation nga bali wamu ne Rotary bazimbye waadi empya eya Maternity era ng'eno yatongozeddwa wiiki eno. Waadi eno yawemmese obukadde 2500 era nga yateereddwamu ebitanda ebipya 10 kw'ossa n'ebyokuzaalirako 2. Twakola assessment amalwaliro mangi nga bwetutera okukola ne twakizuula ng'ate bano baali bubi nnyo. So twatagala ne bannaffe abagayi b'obuyambi ne tulaba nga tutandika okuzimba ekizimbe kino ate nga tukwasibwako ne bannaffe aba Rotary Club y'e Muyenga okuba nga tuteekawo ekizimbe kino ekiteekeddwawo fasiliti ey'omulembe erimu matenti ward erimu we bawummulira we babeera nga tebannazaala we bazaalira abasawo we bawummulira taddemu kubanga tumanyi waliwo n'abasawo abakola ekiro taddemu n'abasawo we banaawummulira ne webakako amazzi bagenda kufuna amazzi agasola agabasobozesa okubanga 24/7 balina amazzi. Abatwala ebyobulamu mu kitundu kino bategeezezza nga bwe bagenda okwongera abasawo mu ddwaliro lino nga kwogasse n'ebikozesebwa. Tusuubira nti obuweereza bw'obujjanjabi bugenda kweyongera olw'ensonga. Ekizimbe kye tufunye kipya, kiyonjo, kigazi, mulimu ebitanda bipya. Tusuubira nti ne Municipality Medical Office agenda kukwongera ku basawo. Municipality tugenda kulaba nga tulwana okulanga eddwaliro lino lisumusibwa. Abatuuze basanyukidde waadi eno. Kubanga Maternity eno egenda tuyambako okugaziya abaana abakyala abanaazaalira wano. Kinaffe tuli beesigwa nnyo era tugenda kuba abantu tugizaaliramu tugenda giwa emirimu. Nsanyusa nnyo okuba nti bambi tufunye eddwaliro okulaba nti abaana baffe bakadde baffe abakyasobola okuzaala nga bagenda kuzaalira. Bwe tulina obuzibu nga wazaaliwa wafunda naye kati. Tufunye Maternity abapakiti batukedde Maternity tulina essanyu lingi nnyo tukyayaniriza n'abantu abasobola okutwongera obuyambi nga buno e Kabule.